Nero ne banywanyi ba yabawirako babadde basale mu kufulumya ebika bya lumonde bino okusaasaanya amalagala n'amawulire agafa ku lumonde ono okukwanaganya n'okutumbula n'okukunga abayambe okusobola okutuuka ku kigendererwa kino okusaasaanya lumonde ono n'okumwagazisa abantu kubadde kugenda mu maaso okuva mu ntandikwa. And also the challenge with the orange flesh, which is very. Lumondo no watch papali. Awomera nnyo abaana abatono abakazi b'embuto. Naye abantu abamu bamutya. Balowooza nti tukolerera mukolerere. Nga tukyusa jjiini ezimukola. So nga tumukola mu ngeri y'emu nga bwe tukola ebika bya lumondo ebirala. Omwaka gwa 2009 we gwatuukira nga maka 65 ku buli 10 mu Uganda galima ekimu ku bika bya lumondo ono oba okusingawo. Tekinologiya ono yazimbibwa mu myaka 2 gyokka ate nga kati abantu bakyamwettanira. Ensi endala nazo zitandise okulima lumonde ono oluvannyuma lw'okukizuula nti asobola okulwanyisa ebbula ly'ekiriisa kya vitamin E mu mmere. Muno mulimu Kenya, Rwanda, Malawi, Tanzania, Ethiopia, Sudani n'endala nnyingi. Lumonde ono wa kipaapaali abala nnyo. Iyi kuyinza okugijja mu ttaani 10 tatwala maanyi mangi kulima. Tossaamu nnyo bigimusa. Kale kye kika ekisinga obulungi mu maka agalumbibwa enjala oba agafuna ebizibu ebiteebeereka. Ezimu ku nsonga ezivuddeko obuwanguzi mu kukola lumonde ow'ekiriisa kya vitamin E mulimu obuwagisa okuva mu bannabyabufuzi naddala kekiri nti kino kizibu kya ggwanga lyonna. Emikwano emigumu okubaawo kw'ebikozesebwa omuli ensimbi abakugu n'ebyokukozesa. Ku lumonde osobola okulyako emmere yennyini wamu n'ebikoola. Akula mangu okusinga amatooke ne muwogo. N'olwekyo abantu bamwekumisa mu kiseera ng'amatooke ne muwogo tebinnakula. Asobola okukozesebwa okuliisa ebisolo ate okunoonyereza kukolebwa ekikumusobozesa okufuna starch akozesebwa mu makolero. Eserere abalimi batendekebwa engeri y'okuzaazaamu amalagala amalungi, engeri y'okulima mu lumonde, okumubaza obudde bw'amala mu ttaka n'ebirala bingi ebifa ku lumonde. Christine Akelo y'omu ku bafunye mu kutendekebwa kuno. Ku faamu ye alimako ebika bya lumonde bina omuli na Sport 12 ne na Sport 13. It was introduced to us by SIP. That is the Center International. Aba SIP, Center International Potato, beba mtuanjulira, oluvannyuma n'aba Harvest Plus, ne bamuleta. Mu kusooka, bali baluma lumonde waabwe nansangwa. Ebitongole bino bwe byajja, ne bibanjulira ow'ekipaapaali, era ne bibagamba nti alimu ekiriisa kya vitamin A, ekirungi eri abaana n'abantu abakulu. Kino kyamubagazisa nnyo. Both children and adults. Emisomo eri abalimi gye bajja kwekwatiramu era osoma bw'okola. Then again from those varieties we had to select it which one is. Mu bika ebirala balina okulondamu ne balondamu asinga okuwooma avaamu obuwunga bungi. Olina kusooka kumulyako okumanya oba agonda nnyo oba akunkumuka. You have to eat it then you find that either it's watery or starchy. So all those processes we went through them. So by that time we really came up with Kakamega and a Jumula and a Kabode as well. Emtendere ejo jonna bajiitamu. Mu kiseera ekyo balundibwa Kakamega, Ijumula ne Kabode nga byebika ebisinga. Essira lyasinga kukusibwa kukulima lumonde owa kipaapaali. Era abalimi emisomo bajagala nnyo kuba gyabayamba. Ebika bya lumonde ebijja okuva mu Naro birina omuganyulo. Kirimu ekiriisa kya vitamin H ingi ddala. Bibala nnyo ate tebisangikasangika. N'olwekyo biri ku ttunze. Ddoboozi lya Christine Akelo asooka kwebaza gavumenti ya Uganda olw'okukkiriza ebitongole n'abagaba obuyambi olw'okujuna abalimi kubanga bakyaganyuddwa mu lumonde ono owa kipaapaali olw'okuba alimu ekiriisa kya vitamin A. Basomeseddwa bingi ebimukwatako. Ate nabo basomye ne basaasaanya amagezi eri abalimi abalala wamu n'amalwaliro nti kale abantu bamwagala nnyo. So that the sweet potato is so much liked by people.
Then they taught us how to conserve it. That's to say, on the onset of the rains. Baba sumisengiri okutereka lumonde. Ntikube nkuba bw'etandika okutonya. Bo baba balina amalagala. Christine, annyonnyola ebirungi ebivudde mu kuyiga lumonde. Okumulima n'okumukungula. So it has really uplifted most of the farmers. Olulu batandika okufuna ku ssente nnonje kubanga abalimi abalala bajja ne babagula kamalagala. Bwe twamubuuzizza ku ngeri lumonde gy'afunamu mu nsonga y'ennyingiza, Christine bino byatugambye basuubira okufuna obutale obwebwero. Bwe kinaabaawo olw'emiganyulo gya kweyongera. Really thank Naro because yeebaza aba Naro buli kiseera babayambye okubeera n'amalagala amalungi ate nga kino kikulu eri abalimi. Bw'oba wakubeera n'amakungula amalungi olina okufuna amalagala amalungi. Kyandibadde kitya singa tetwafissaawo kadde n'okugabana amagezi n'okwebaza. My advice to the farmers is that we should not. Amagezi gawa abalimi banne, temwesiba ku lumonde nnansangwa wadde lumonde mulungi abala buli kiseera naye tulina endwadde n'ebiwuka bingi ennaku zino. N'olwekyo twetaaga okukozesa amalagala amalungi tufune amakungula amalungi. Ekyokubiri, abalimi basaanye okwekolamu ebibiina. Kino kijja kubayamba ebitongole ebirala bibatuukirira okubasomesa ennimi ennungi. Weebale kutwegattako. Olwaleero tusomye byonna ebikwata ku lumonde. Tusomye ku lumonde owa kipaapaali, endwadde n'ebiwuka ebimulya. Ne tuwulira n'abalimi abamufunyemu kye bagamba. Tutuukirire ng'oyita ku mikutu gyaffe egya Twitter, Facebook ne YouTube.